Basebo ne banyabo nze ng'omuntu ndi musanyufu lwansonga fe abamu abawangira ku mwala guno twasooka ntukulaakulanya paaka yaadi ngayo mwalaba n'ekisaawe ky'omupiira kati bannayuganda we beeyagalira naye ne tusigala nga tulina ekizibu kino eky'omwala lwansonga omwala guno gubadde open. Omwala guno gwazimbibwa nga mu butuufu ddala gwa kuyisa stormwater ne twesanga nti lwakuba guli open abantu basuulamu solid waste. Kati solid waste buli nkuba weetonya guzibikira gye gutwala amazzi ne gafulaadinga kyemuva mulaba nti ekibuga kibadde kifulaadinga n'ate nga buvunaanyizibwa bwaffe okukulakulanyanga abantu n'okukulakulanya ensi yattu mu Uganda mutukola ki mutuwangale. Omwala guno ekyokubiri gubadde mukyafu nnyo nga mugulaba nga guyisa kazambi kungulu ekintu ekitali kya bulambulukufu era ekitali kirungi eri bannayuganda bonna okutwaliza wamu naddala baguwangaalirako ebintu ng'ebyo bireeta obulwadde kwegamba omwala gubadde gulina okuzimbibwa. Wendaba ensonga ey'okusatu omwala guno enkuba weetonya gubadde gukulukusa n'abantu bantu bangi bafiiridde muno mu mwala guno lwansonga si mubikke n'ekyo ne kibaawo nti omwala guno gulina okukola ki okuzimbibwa. Olaba ensonga ey'okuna omwala guno mutufu ogutunuulira naawe nga woogulaba abaana ababadde babba obusawo bw'abakyala masimu babadde bajja ne beekweka mu mwala guno kandi kibeera nga it's a source of what insecurity naye ate nga tetusobola kulinda bagwira kujja tukulaakulanyiza bintu nga bino nga ffe abawangaalirawo buvunaanyizibwa waffe nga bannayuganda okulaakulanya ensi yaffe. Kati mukama aba akuwadde obusobozi ddala mutuufu kyetaaga n'ovaayo n'olekerawo okukola ebintu ebikuyamba ng'omuntu wabula ebiyambe gwange n'okukola ki okutwaliza ewamu. N'ensonga twazimba ekisaawe kino kirungi nnyo n'ekisaawe kino abakafu bajja ne bakinspectinga mutuufu baakiraba nga kirungi era ne basiima ne FIFA certificate mwenna mwagira abaagituwe yensi yonna naye abasajja abajja ne bainspectinga wano abakaafu baagamba nti wadde ekisaawe kirungi nnyo tekisobola kubeera ku international standards nga kiyitako omwala nga guno oguli open lwansonga omwala guno gwa bulaba eri abantu bagenda okulaba ki omupiira gulimitinga access gusobola baleetera endwadde kwegamba it's an hazard outside the perimeters of the stadium era ne bagamba nti kyali badde kyabuvunaanyizibwa okuprovisinga okulaba nga omwala guno guzimbe. Ebya gavumenti biba byakasooba tebitwala ku budde kwe kusituka n'engenda n'ensaba omukulembeze w'eggwanga nti olaba otya singa mba nkwatidde ku bannayuganda n'enzimba omwala guno omukulu nakkiriza kyova olaba batandise omulimu guno ate mulabye eri ku sayiti abantu bonna betuwadde emirimu bannayuganda baganda baffe bannyinaffe naffe abaguzimba tuli bannayuganda so kyabuvunaanyizibwa okutwala obuvunaanyizibwanga buno okulaba nga tukulaakulanya ensi yaffe hamu ali omu naye tuba n'abantu nga 2-5 oba kakadde nga bakola ebintu nga bino byenkola. Nze nsuubira Uganda ejja kuva mu mawanga amaavu edde mu mawanga atagakola ki agakulaakulanye. So nze nkyenyumirizaamu kino kyenkola what we don't live forever naye mbaana njagala nti akaseera kemaze ku nsi alisti nange nyina omukulu ogwendeseewo nga gugasse ku nsi yange nga Uganda ng'engombo weegamba for God and my what and my country. So sijja kugwamu maanyi nja kulaba nga nkwataganya nga nazimba ekisaawe nga ntwala obuvunaanyizibwa n'omwala guno nguzimba.